I wanted to bring Cuban doctors because our own doctors behaved very badly. I cannot be blackmailed. Abasawo nga bayita mu kibiina ekibagatta ki Uganda Medical Association bakukulumidde omukulembeze w'eggwanga olw'okuvaayo n'ategeeza nga bwe bayisa nga batali bayigirize era nga y'ensonga lwaki agenda kuleeta abasawo okuva e Cuba. A doctor who goes on a strike is not a doctor. Is an enemy of our people. Sabawandiisi w'ekibiina kino Dr. Muhereza agamba nti abawa omukulembeze w'eggwanga amawulire bagamuwa mu bukyamu. Naye ng'ebintu ebirungi eby'obuzira Uganda Heart Institute byekoze, immunization program zonna ze tukoze, researches zonna ezivuddeyo, singa bimutuukako yandisobola kukyusa ekifaananyi kye ku musawo wa Uganda. Agamba nti embeera embi eri mu bitundu eby'enjawulo yeebalemesezza okugenda mu byalo era nga singa ekyusibwa aba kugendayo. Singa oteekako eyo ensako naddala eno gye tuwulira gye bagenda okuwa Abacuba 5,000,000 nti ojja kufuna abasawo b'oyagala ku bukugu obwo bwonna obuliwo okugenda okukolera eyo yonna gy'obaagalira okukolera. Bano batadde ne bekikwatako ku nninga okubabuulira ekituufu ekireese abasawo bano kubanga buli omu ayogera bibye. PS agamba muno bagenda ku traininga interns. Minister agamba muno bakugu ba specialists. His Excellency agamba muno abaleeta ku fujjo n'ejjoogo lyetwalaga. So tetumanyi nti kubeeko W5 lwaki bano bajja. Era bajja kukyemula kunankani kununula kizibu ki. Tutuuseko ku ddwaliro ekiruddu gye tusanze ng'emirimu kitambula bukwakku era nga bbaasi ezireeta abasawo zikedde kubaleeta nga bulijjo okukola egyabwe wadde nga bo abasawo abali ku internship batadde wansi ebikolwa. Twogeddeko n'abamu ku bantu ku nsonga y'okuleeta abasawo okuva e Cuba era buli omu ayogedde bibye. Kubanga ekyokusooka tebamanyi lulimi lwaffe. Baani? Abejjuba. Ate naffe tetumanyi lwabwe. Kati kijja kukosa n'abalwadde baffe. Okuba nti nno tebajja kusobola kubajjanjaba bulungi. Omulwadde aba yeetaaga kuwuliziganya n'omusawo. Ate n'omusawo aba yeetaaga okumanya ebizibu ebiri ku mulwadde. Kakati olw'olulimi awo bigenda okubeerera obuzibu. Abasawo baffe babongere emisaala bakole bulungi naye kala tetukama nti baleeta Abacuba ng'abasawo baffe bano bakyakaaba nabo baagala ssente bagaanye okwongeza kati kye bagenda okusasuza abasawo bali zigenda kuvaawo. Oba weetaaga kukola ki? Olina okuteeka mu ssente. Abanaganda bato bamanyi kujjanjaba. Bamanyi naye olina olabirako kuki? Weetaagako ku environment endala. Kati era gye bunajja mu maaso n'abaffe bajja bato abeegera. Abasawo baagala kubongeza akasente kirabika gavumenti akasente kebawa katono babongezeko okubanga n'embeera ya Uganda nga bweyimiridde bayinza okuba nga akasente kebafuna tekabamala ate balina zifamilies naye nga bambi okukola abadde bakubakozeeko ku balwadde baffe. Bano era bongedde okulaajana olw'ebbula lya oxygen mu ddwaliro ly'ekiruddu ne basaba ekikwatako okutaasa embeera. Tukubira omulanga gavumenti etwongereko okuba oxygen mu ddwaliro lyaffe ly'ekiruddu. David Sekayombya, Nisham Shad, Narujabi, Baksaki Degudidi, Nokrab, KDTV1.